Izeyo yetandikira tusumulule ya yesawa tugena maso tena kapitani sisagara kenda subugati nate tusumulude chatulese sagara subenta andikwa tugena maso kunsambu mubiri na chi Betway Uganda na chi Burundi nyone Bukedde TV tutandika mtazi proportion batu sakenta andikwa sagara subugati nate endani kwa sinema gena maso Major Zeus beba kutusako Major Zeus beba kutusako etani kwa sinema gena maso sabe kumiliza atina tesa longo jingo katani kapitani selebu show munsi tewali chisubi zibwa okuja kwa kufa echo chochi tandise tewali munsi chintu chosubi za muno okuja kwa kufa kakache chisubi za chichasi nzi chivaganti haa echo chichindwe chisubi zibwa mbulamu tewali unarino kufa munsi etanse tugena maso katani kane mutaka aliwa ni mwana mwana But they want to do it, I guess you know this year, Ramata. I can't believe how many lives you saved. Nah, I just did what I think was right, you know. How's your mum? Oh, mummy. Yeah, she's Mummy. So, my dear, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. She just wanted something big and hairy to have a go at after dinner. I'm going to go to the house. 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 I'm going to Itadikwa Umurenzi Gagina masa wako ni chama lili zao Mwana wana ufundiyo kaina jara ze katuna nyo Ida ukwete giliza Embele ze kari mkwe wamu Alindo mtu wako mewu Oyo mwana tanimba na asana na agende buku ilinga simula bie Ichadi itadikwa Tugina maso Irugi nukwete giliza embele zonezi didide Omuliza alinze mari alinze mari ye emari tajinewa emari yake yetonda mune nyamba nyamba kumbo mwala mamusaze vienda viyise echa alitani kwa chichichi na chaturiko ya kusafu mpini yetandise mute mchasani itawo mwala na msara mwe vienda yetandise saka lo subwe abadasi ndo mkwano njizo kukwanye biali biange Etandise eno ya beti wena chi Bukedde TV tugena maso omuliza tuse anonye chizezeze kukulepika nchikule mitawana wanagena maso alafo chikena maso kuchuko kandoko kutavara kwa itakereza tunuliza tunuliza mpamora biona echange cheno nyanchi zunde kwa kwato mudawe mkufu omulezi na wangu mjako nechisara wacho chiso kechina venga nije chiyinzo koze somu kufu mwana wane nomu kufu na chigujieko chitunulango mulambo siku tunulanga mulambo guno mulambo guwende ege na maso nechinyika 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 Mami ripon Mami ripon Tuta andise Yoko nsambu mpili Sakali kendo jisubu hati na te Eche ni tandikuwa Okay, come on Max Just one again, okay? Tugena maso tuliku nsimbi Nsimbi zuwame tu sinzi de Henga tugendo kufayo kate tudakeno Chema ito kuliobu na mu Chita ambuli na mitende na Ona agama teno kunaza bulaza we Bulaza tayagala kunaba Naba Mwana wa mama Yakulanga mwala na yeti yagala kunaba Come on you stink You can't go around walking like that Bane tuenda kubira buwoti olimu jama Naba kone yetu suwala Mwana wani guwagendo kutuwala banabebu sunjumu wa mwasa angu la vikabuti Never booked in for work today What are you serious?
teyagala kunaaba omuwala ngaafuna essimu okuva mukwano gwe twali mutaana tujjagira sange emabegako nakwetegekedde gye tulabe kale nina bye mmaliriza ojja kuddamu onkubire kale njesagala kunaaba kwegyo emyaka teyagala kunaaba kale teyagala kunaaba nvamazzi oba teyagala kunaaba n'otunuulira omwana muwala olenza omugogofu yakula afaanana na nnyina naye teyagala kunaaba ate nga nnyina yali muyonjo sista wende wayi saagala kunyiiza oba teyagala kunaaba onaanaaba enkya olaba banenge gye boononebwamu agaanye okunaaba n'agambye kutusibwako Betway Uganda asate mukizi mikisi Bukedde TV era nga tugenda mu maaso ogenda okwegeza mwana muwala nga ebibanjibwa kwegamba ekiseera kyaggwako kye baabawa era agenda okyukaano kwegamba ebizibu byalina byakubanjibwa enju baali bagisigalamu nga bamanyi ebizibu by'ensi baamuleka ne brother we brother teyagala kunaaba ogamba kimunekene ogamba kikena munaaba dda mutiisatiisa atuse yekweka kwika tugenda maaso namugamu nenze neetegese dda tugenda kubatambula tweyongereyo tone mutawana agamba ki jofula ekibuga anti wano tuli ku 72 ewakyapiri era tugenda maaso kati kwetegereza obulunyenya embeera mwana muwala akola kyonna kirina okukolebwa agamba alina okugenda maaso atambuleko nakugambye ensimbi ziwome ku 72 balina okugenda batambuleko bali obulamu sente bazinina bulungi nnyo munnange togenda kubeera bwoti mukiseera tolina musajja bw'obeera mu kukuuma bulaza wo tekiriyo ekyo naye azza mukamange sente zange tekiriyo ekyo olina okuba omwegendereza olina kwegendereza ng'ofuna abasajja bana babodaboda betunyoma ebasinga okuwasa saawanyanga lesa enkota y'ettooke kaniimagine kale abaana bala bagenda maaso n'okwebulirira ababooda obugalo nga tuli ku 72 naki kale nomuwala agenda maaso n'okubulira munne tegye tugenda gitutambulatambula gy'ofulina omulenzi ali siriyasi nova mu bino ebyamunange simanyi nkwagala ate olinga lavu gyalimu yakwegezaamu onansanyuwa muno ebyeggambo oyinza okweyisiddwa bubi naye nga tulina okuleka tukwasaganya embeera okyuse mu bulamu munnange kale tujja kyogereko oluvannyuma ebiseera ebisinga abaana abawala anyumirwa nnyo omuntu amugamba akyamuga kimutwala mu maaso kyo kimu n'abasajja embeera byonna byonna bakwataganye balina okugenda bali obulamu naye ngaekya brother we nakyo bamubuulirira brother tomuleka nnyo kubeera nga abeera mu mbeera eyo kuswaza obuswaza ekya nitandikwa omukwano ogubuulirira mu nsi ya mukama muno omukwano mulungi nnyo bannange buli omu naakubuulira ekintu kimu banne olina okulaika nti ofumbirwe n'okulaika nti ofumbirwe ogenda okweregereza embeera zonna omuwala ono kyamuluma nnyo okubeera nga bakubuulira bubuulirizi okwejja emyaka katulengera emyaka gigenda gisembera naye nga ekisinga okumuluma gyemikwano gye okuba gye gimubuulira munnanga otuludde munnaifuna omusajja embeera ngaeyo ngaoli muwala mubalagavu n'abasajja babanga abakwepena singa baba bagaanye so we bakigambira ogamba bwekampi kyeyiteko nyenenda oba walwampasa naye n'abasajja abasinga bakola gwakulimba bamu badde kale abawasa bangi gye bali naye omusajja ayinza n'okkuno newamwe ng'akaaba n'okukaaba namusi tugende kumbira genda kukuwasa naye ono ye mukazi otyo ekizibu ekimuluma tugenda maaso ekya nintandikwa nage ku 72 kalugenda tuuka eno bano ebyabo birimu okutankuka vira
I know, Karen. Look, I'm sorry. I did the best I could. Sex therapist, which I'm incredibly late for. I am never going to come. I completely. Cancel the appointment. No, Karen, go. Honestly, look, it's worth it. Okay, look, I'm hearing now. I can mend the story. The shop. We're not pulling in enough sales. Kakacha tugenda kula tugenda kunda kwa chidala. Kubantu akulinze tuwazi. Tetugenda kula chi. Ebyo kubanja ebya kubanja. Tetuchiangala gena maso na kukola chi. Kale eri ayine kizibu ky'okubanja babanjibwa. Enyuma amabwe bagenda kugimulekera. Kale mwana ononga ye ayina okusasula amabanja. Chokango mulenzi we ateziliko. I can make YouTube videos. Bane nja kusasula temwisa bwe mutyo. I am saving the shop now, Tina, not now. Tina katechi asoboka. Biganye. Ateba manerende visele visinga nga kubanja. Nagama atijangu sende zilete lwakuta anongo limu ama gezi zituali lwakuna. Kubanga wataba wate simu sangu. Singo na kuruto uka. Karen, please don't. Okay, look. Okay, is there like nothing that we can do? I can't. Kane ngenda kuli soka chonaba na imu nime kwa isa we mutio. It's a decision I've made lightly, but it is a decision I have made. Neda siguo sazewu. Zee sazewu ntie banga liwedeyo. Tewachari chakula, tuakuwala biganye, kadimanyante vitu wikenda tuwalibuwa. Not even bringing enough to pay your wages. I'm literally paying out to keep the store open. And esende nga nusula kusasula. No musala guwafuna dikusula kusasula sende zikubanjibuwa. Atafe mune company enu genda maso, tuino kuwala balala, tetujia guwakuruluo. Everything. Make a list of everything. I've got to put it all up for auction and make some money back. Geza akona be, ngogeza akona ingo nonya yaka senda kainzo kuza walala. Nenga chino cho, chile kachinzo utasuluka. Kari ne mikwane visele visinga jima miru onji. Nelu ogendo kwe wola, beda angu ufanyo kungeri jogendo kusasulamu. Omuntu inzo kubanga akulumi lidua kuwade, ne atenga ya galo kuweza o business ye. Kili za antulevigana, ano nyengeri jasika za o business ye. Sosi kwe yunga kunguayo. Ibi intubio kuwola bikulu nyo, mbula mbwensi. Tugena maso. Omuziki yalinga imiru wanyo kwa DJ kupokino. Kale ngerina ya gufuna bulu njinyo. Tugena maso nge tuliku nsambu mbili. Tugena maso agamba chijofle echivoga. Agamba chiche ya mani yasmak. Yasine. Na itu kwa gala nyo sala unga awo echivoga. Kalo gena maso embele zona zone zididide. Obulamu nga umazo kubabu chankara na. Omwala liya inaka sente wakajia. Inanga ya tunanga nye bifana nye bidie vya dabi bumbe bumbe ngebe vya sigarida bimitu vya funanga musente. Imedange mazo kuwa noneka kuhu obo ino kule kandi ono nyate ngeje weweza au ngeje ono kule kandi weza zo kutele na mla ini. Ino ufanye fanye wagenda wakubakuba wano okule kanga ye kunganya insiwe tabu kamu pejikiri za kutu alambi yombiyo nao ino kweia nola ango tele na. Intani kwenye na maso, sako ni tsumati na teka tani kaputansi. Mami li bon. Yesi nema jetula ba mami li bon. Walu waka mwane na kagama nito kuataku. Kumifana njibi haba da kumimwe vitu vya libi lete dua. Gabi hali vya da. Hivi asigali da. Kwe kugwa kumukufu. Agunde kumukufu. Omukufu wa kwefana njirizo kwa afudeke mitawana jibu afudeko. Mwana mwalage na maso nungu kuata kutuwe na maso ne kutusi wako betwe ne bukede TV. Ogendo kuata ne tegeleza. Ngeringe sanduke chenka nida sanduke kubanga ili sanduke. Rufa nyumenye chile choche njini. Right then. Tuge na maso katandika butandisi. Enya. Thank you. Agamba tanafuna. Angamba bugami ni mwongera. Nenga makoloni. Weziba njoka andesezi samba. Wanowaya. Weza dira anga kumularu. Tozanyi sebi okulia. Bwabaku bi okulia. Azinge koloni. Na veranga wisera liye unya. Ni wala inaecho ke mereno. Walu emere jole ya wisera ango jevo. Za hii inaewa ne mereno. Chichi. God will listen to me when I say to eat your dinner. Mane echa gulo. Lekachiri angali achi ancha. Omwana no eri dina nenga kulia ezibange zikoma we atalina musajja watu. He died. Okuva mama le yafa ombonya abonya. Paid for it because you did not. Gwetofa ayo mama yafa ndaba gwetofa ayo. Kadi mwana no eri omulalu ate yogeranga nyo kyo mugenzi mama. Oh mom did do.
Mama biyakora bingi. She left us in a shitload of debt. Naga manu wadechi. Ebintu ebisinga bitulemye. Mama yatuleka na mabanja manji. Zene kora nenga sasura agamu. Lwakuwa malaga ganyi. Enjwe mbaji wajie kwa masiga zenu. Get used to the idea that living here won't last. Kati kunkomero ya byonna manyati noze nsobodo kubeza nze missinga mama oba asasula amabanja nze mu missinga n'ebikoloni byo sijja bilia kale mawaya nalabika natawe zibukako oni yazo okukyalira sister yabavuddemu nze yo mwana abanyize sina na kyensobola kulowooza ako kale mutereze mutereze ntya. Today I lost my job. Turns out nobody wants. Naganze kola n'omulimu gwe gwalugenze ngangeza kuleka nwanirire enju eno ngebira byonna biganye enju n'engisigaza bulaga nga bebulungi kyokka alinga gamba okufa kwa mama ze sifayo. I need a bath. Okay, I soko ndeke malo okunaabako kankubule kubanze sibitegeera kati nno obabi ebyo nange nazo okulaba nga ndi muyala eri obwedda ndyala avuuka nkulaga eyala ali boyfriend n'azinga. Omanyi wama line mali yo tena jiraganyo nti ovubika newe kuwamu kabuleke jivuge buku ili chiboga na dada mubyo kulia nangaye chetuliko chetulengera tuli wano kunsanvu mubili wetuli tugenda maso katandi kamtazi mena salongo jingo iranga tugenda maso programu itambulanga ino kuba olumaliriza wano bulichimu chino genda maso homu kule yategeze wano faza tukwagala nyo kuvira daliri ili jetuava kutukeno wana kumbo nyo ifana nye migu ili tuwa kwa wana omulezo na mazo kuzinga makorone suwani bili mnyinyo nyore nyangu kakulike ya mwakaru hawe yetandi kwa kwele geza bichibe bali na wano kumbe omwano ni alita ina jibulu inji waya yevi mnyisa binji tugena maso manager father woli nja kweta agamu kumbuli kumpi uruganda chidi chikuru nyo era bambitayaga na brother wanyige namuga byo nabyo nasagara we nalikirire emera zona zona zigenda kuterera tuba mucho tuba kucho tacho nacho na nzinja kuyamba nja kulabirira obere bulungi brother wange. Hey look, hey, I miss mom. Namuga mune mama nange mumisinga munakwe no chimanya mama mumisinga era bulo oyogera ku nsonga eyo sinza kubeera njogera buli kiseera naye manya mama mumisinga saagala ogambe nti nno waliwo olunaku oluyinza okuyita oba omwezi oba wiiki nga sirowoozeza ku maama affe nfamula mbwensi kyo njagala olabike nti nno ebikuyingiddemu byonna obyeggyamu kimpisa bubi nnyo kale agenda maaso n'okuwulira brother we naye nga tamanyi ki kyatuuse mu kitundu ye kyasinga okulwanako ennyo kwe kutereeza amaka gaabwe agaali galasa okubonaabona omwana mali alwana enju n'asobola ebbanjo disasula wadde omulimu gwe gwalugenda naamuga gwe weka weka gwe gwenna okuleka nti nno mbuulira ekyamanga ekyo munnange singa asobola okuzza maama n'ali muziza n'essobola katonda waasala we ekitungo ekyo sinnange eri gyenyinza kuleka ndi nkirwanyisaamu kale saagala onyigire abaana bano abawala nga asazeewo okulaga munne okwagala baagenda wala nnyo naye ng'ate n'abalenzi wadde balina omukwano ogwo naye abaana abawala kyekyabwe kisigalirayo ddala ku bazadde ne ku ŋŋanda omulenzi ewaya teziriko bulungi bambi embeera zonna yagenda maaso n'ozitereeza era nga gwe batereeza naye agezaako okukakana mu mbeera zonna ezaba nezisumbwa ennaku ey'amaanyi ennyo bwajjukira maama we alaba buli kimu kyeba obubi nnyo mwana mulenzi naye bambi era waya zezaali teziriko bulungi omukwano gwo wali era enogalekaregera nagwo mu maaso n'omulenzi gwe yaleese kati omulenzi amanyi omukwano tegujja kutambula omulenzi mugezi bizinesi girlfriend we gyakola yakutunda byadda alina akakuufu ke yaguddeko wano kaasomako anoonya bugagga bannaye obadde ki badde oli kukina ndi n'oli brother nti aa bino weba otunuulira eno essanduuka ey'omufu eno yalivaamu ekyamagezi abantu abali ku bintu ebyedde ebyasigalira wa ebyaggwa byali bya mu Egypt byadda bye bakozesanga okuziika bafalaawo ate abasinga
balinga babazika babatudde nga babateekayo wansi n'ebintu byabwe kati tetumanyi lwaki bamuzika musanduke bwe bati tuyinza okuba nga tutunze ekintu kino ne tugonjola ensonga ezimu omuvubuka mugezi nnyo ate ebiseera ebisinga avubuka ng'ovuddeko ekyobugezi waba talina ssente obwongo buba bwesera kino ekintu we kiri bakama abo baakugobye sigambye ntukibbe naye ŋŋamba tufune abakijjayo then bakitutuuseeko bweba kireeta tubere nga siffe tukibbye naye nga bakirese ku lwaffe ayagala kubbisa girlfriend we era oluvannyuma ennyo ekiro ekyo kyennyini yera endowolekani agenda alabe ebyobugagga ebyo byali byasigalira ebyedda edda abantu babazikanga n'ebyobugagga byabwe nze nabadde nfunye abantu bendeeta bagenda okukyetikka naye pasentegi yaabwe nze saagala ffe tukibbe naye njagala nfune be tukituma bakituleetere nze bbe bituma tetukibbye bakitunonereyo bwe kituuka ano kiba kyaffe kuba bagamba nti abantu abedda babaziikanga n'ebintu eby'ebbeeyi sanduuka yonna ereetebwe ffe tukebere omugenzi bamuziika naki And all the work, all you've got to do is leave that back door open. Byonna bebe njagala okikakase nti we tuleka oluggi nga luggule omuntu n'ayingira si ffe tuba tumugambye ayingire kati tugende ekintu kiggibweyo bakireete wano kyekyo yali alina okugenda mu maaso n'okunoonya abagezi abakikolako naga ekutuusibwako Betway Uganda Midwest Consultants Bukede TV Asante ne Scapo Trucks Limited nakwata ne Sewaya Trucks Sewaya Property Link Agency Limited ne Scapo Trucks katunda mbagezi bano baba baddiira yena n'ogenda kulaba abagezi be abategeera emirimu egikutukirawo kitegeeza akola emirimu egitukutulirawo egikutukirawo omusasulirawo ekyo kikulu omukyala ye tamanyi mwami we nti ekolagana n'ababi njagala nkulaga era avu nkulaga abayinza otukolera kale ate naagaana ntya kale singa kiba kigiddwayo mbumuyinza okubaamu ebyobugagga ebyebbeeyi ennyo naddala akakufu kali aka goldi gwe kyolina okukola kuggalawo bwe gamba ndivaayo mukwano ng'ovaayo nina mikwano gyange lwakuba nabavaamu kati ndi nzeka naye ku mulimu guno ettana nitekebwako sitolo kigwe kikigwe kyanagwe watulekere batuuse babano babbi bennyini kino babbi mwana bali bali muli balinzi obalengera baagala kukola oyagala tubbaani yakubidde mikwano gye wano bebi wange ono mwana gwenja tukole naye omulimu bas yalina obalagirira wali emaali bagende bagibbeyo kati wabba emaali ne bagireeta awaka mbubo bano webagireetedde baba tebabbye tunulira emaali gye babba yebyo ebintu ebyasigalira ebyedde bya Egypt balina okugjayo ebyaggibwanga mu bantu bali abaafa aba Egypt bas kamera zaali kweziri waliwo ebiterekebwa ekintu kyonna ekiba kize kiba kirengerwa ng'omulimu gutandika baabasasuddeko ezisinga enti ne bazifuna bakireese ezisigaddeyo omuwala gwe baleetera ebyo yali gyakola nga batunda ebyobugagga ebyedde byasigalira ebyaggibwanga mu nsi ezitali zimu na zimu era ebintu ebyo byamuseere nyingi nnyo waliwo ekigambo nti tokwatako kyalibadde ekigambo naye kyawandiikibwa mu langi myufu kitegeeza ki bas kebe sitatimenti oba mu bayire emyufu omulamuzi agisoma nabwegendereza nga bagwa ku maali nga batandika kwetikka oli yagambye do not touch kitegeeza twesika esanduuke yenna yonna tugitwale n'atubuulirireyo balansi waffe baamutuwa tutuusiza kale omukyala ye kyeyakoze ng'akwasizza omulenzi we ntukole omulimu guno tugutuukirize naye afa ku kintu kimu kubanga brother we aba bulungi bebi sooka ove ku oyo emaali erabika nti ereeteddwa banne ŋŋenda kudda brother ŋŋenda kudda mukaayina by'aleese baamugobye ku mulimu boyfriend n'amugamba nti oba obadde okolera bakusiraanya
babbe ko bye batunda kati wenga kwe basa suddo mwako ogujja nejiddako nga babbe bye babbe babbide era omulenzi omukwana alabika ali gwateredde here this morning. So you have no idea what time this took place? I don't have a clue. That's what the security... Karen, what's happened? Chichati. Oh, I don't know. I don't know. I must have left the back door open when I shut up shop last night. Business to manage it. Kubanga twali tumanye ekintu ekyo ekigenda maso. Gwe muwala gwe. The store. How did you say that? Okay, no quite get a Zembera. And you have to say, oh, Muchana Ganti Maria, we are to Ali Dua. Tell me, I need to tell Mari. But should we know who was over the Banze or one of the Muganti again? I think I stole this. Tino get a must do to get a fucking drill me. I've heard crazier stories. Nagadia, Chinebikandi, what we get was only kids in the Kandi Zitabula Tabula Moko. Nayaga to Yunagin and Zumasu, Tudiakuzulani Akuzum Sango. In light of this, this is a very dangerous situation. Look at that, it's not about. And then better, whatever you know, Tainabongama Mongumi and better to Nugeno, but yes, truthful. Serious danger, detective. Go by natural manning away Akuzum Tawana Gogu. Nimitana Jamani Mumbuli. Kale no, Yenebikandi Tena Gualumiriza. Nayaga bring your Mugu and Okunonia Konya Kessi. Kesi yari amanyo bulunje nyama itirege mali mwana mwale chomuli muchocha aganye iranga mazokula bandi anonye chigendo kuyamba oleka ndi obulambe bwongera okuterera omukwano chechimu ku bindwe bebezawo omuntu obulamu okuterera kobengo ina kobenga toyina ne walwe gutuka gwina chegukweta zo mukwano nawita agome bulunji gonna be in a bit. Have a drink. Tunyera kwano, tunyera kwano. What's that mean? Christine is not bothered. She sleep upstairs, so let's keep it down or turn. Emali yaletedwa, katetedwa tugena maso nobutasanyuka. Emali bajirese. Luke, you having a drink, mate? Now. Bali babanda, bebalese mali. Esenyu ya manyu. Emali bajirina. Enone mali yetundi babu wanana. They hitting up my line. They asking for a bag of weed. They looking for a dime. If you trying to buy, kuri kogoro di. Your time. Kubango mudali omukufu omutufu kogoro di owolese. Emali yafuni double njio. Iranga single take na jebaji tunda. Itu oke na tari walanyo. A single take na mali jebaji tundi na. Kubango mali yeyo. Omutaso kubana yonga taji manjiti ya amani. Goro diyo gola hapo mtu haba na umu kufunga guli origino nga goro diyo njini piwa kakati nga tagumanyi agutegela atu seketi how was that? How was work? Omini mkuli kutia nagami ngezinza kukubatiriza waka mabange ne ye tibante gedeka se chakolidua chakolidua seriously Tina this is it they've done it chino. This is the start of the rest of your life bulichumwa mbuna mbubu genda kutere ina togenda kunda mkubona hapo na see bale se mali kari. Eche chinzo kusanyusa, kemali ya bidua, kasawa akugobie tematekede, njino gobi bie. Bamutakabaduwa na wama sasude sasude da, emali yino, tebe na andala. Ogo simula ambo, ntisigo watu sabie. Watu gambia kesi nebigende lako, awa yae wabire isi, balansi ya wadasi gademba gambia tumba wancha. Just Karen, she said something dangerous. Ajikoze kulaka galo friend we, tinze nkwa gala. Chino na chikoze kururuo. They freaked out and it wasn't over the cash he lost, Luke. It's over this thing. It's just a box, Tina. Eno box, ibu box, ekangani. Nse ngambabu gami, tino, utoji agala, akakufu, katuale, nkebede bila lebirimu. Baba na babie. We went for you. We, waluwe chava de chibula yu, wali yaka sanduka, kalake tuade tino kuleta angonyize. So you're saying, someone can come out and poison us, yeah? Ketuakoze sichirunji tuchizeyo. Banababi tomazanyisa. She said that it was extremely dangerous. Nedda zichenga anti chintu chabulabe nyo chino. Tichita akulawa anti buli omwa manya ntuachirese wano. On just. Ale abachala babale sedda. Tuino kwe kumebi fana nyikusandu kene yedda. Jovere mpya zibati nene chidada.
Umiya agenda kubikula. Ogenda kubikula ngechidi munda. Miaka buwana na naba chibia wa chitia. Stink, should we be breathing that in? Banai, muleta mchia umulamba wanu. Kid, can't wanna put Baba zo guba bida. Underneath. Katikuwa manyo kujama biyobugaga jamu. Tuwa kulete de. Abana tuwe kubese swaga. Kansoke kanonga teke wanu. Yeah, looks better on the mummy jazz. Oh, fuck off, Duncan. Katichino chimami choza njirako. Wonder if it's a boy or a girl. Bane, mwaligize wanai. Aba yae bata andise ni mawaya najia. Mawaya atategera chibikude. Nibamu uo muntu. Ngenjo gare nina kuzuna nibabi mujamu. Okay. Kakati sister we, amga gwe kwa kazambere andala, sidamo kulanga we uba no muntu yena. Okay, so. Ita njaka lupe bulu unji, tokutamu no njimia no muntu yena kubatu use. So, you can't break in, okay? Toba akwa ne chono na chona. Now I have disabled purchase buying. Nine bitu njaka lupe bida anda be, kubitu bine bitua bie. Oba nine chenye zofu ne chukumida, obogaga wa fembe kuna kasende kemfu na katubeza ukumuni mubamu gobie. Okay. Ochegede. Bamlete debio kulia, musajja tukatala teyete gira wa ya tani na bulunji. Bulichage na maso no kula chona. Ageza kukula ikanti ye, abeda hulu akulia. Okay. Owai baby. How could you? Nga tu sanyu singa nalese mali, tia bandove jagala patuwa. I asked you no way, I specifically. Evi nunakevi achama, choko ringaba. Abadio mamanyi bajia kuba kumwa yo gire mali inti anyone. I didn't want him involved in any of it. I'm sorry, okay, I thought Brenda would take care of him for me. Onaso nyo mikono jayi wajia kuli sobo na chuna, totia, nse nabala gidi. She said you hadn't paid her for the last few times. Baby, kwe chobo manjana chikoze kuruluo, nabasa sude balansi ye na. Ya chikoze nchwa mchala afuno umulimu, afuna haka senda haka lasingami na vitu undibwa. Ebyobu kake vya alete duwa vidiye vyada. Answer me honestly on this, okay? Kale, saka na mtu mlaage na maso na kumanya chindu chino. Tuli kusambu mbili chumoka jetuli. Edanga tukina maso katani kapitani si. Kati kwa mlaage wabu kende tibu we na. Manyantino kusambu mbili wano etuli. Really? You think it too? You think I'm unsuitable to... Nalo za tuenzo kore vintu vino gwe. Awe ni vata yogera. Take on after your mom died. Don't. Mama o yafa. Kati okufale yafa. Saka lo vengo damo ulisero kwe lalikiri. Anze boyfriend wa nukula gisa nyonte kari. Oh. Tina! Look. Esa nyulia kwe tuchi haba njayo omuntu omugamba chiwe dato ya gala kuyuza zenja chetika. Mchitakende. Looza kubalansi. Girlfriend we. Yeah. Omuyai. Best for you, right? Owai, yaga lombenga mbele chifuonga chibasa nyisa. Look, I'm not you to a fighting about, but whatever it is. Kwetu fa every chumichi kenda kuteri ina. Chip for just anyone, jwe. Fetu bateri ya tutegera, tukulete no mali neta za muzigo. Mbuteni ya japa manya. Ok. Bachi pia mbu angu. Katuvayo, tugenda tudayo kusanduke. Kumbe mawaya una atuse. Mawaya atusa jia atambula lalida. Atambula lalida banovali yeri. Omukodomi. Omukodomi olima waya. Ama za kurumba wali sanduke. Edo gendo kwenu mukari eno. Mukota ina chamanyi. Mukwano gwe. Aliena banyu miyamu. I've now, but... Beba bia. I can live in doing shit like this, yeah. Breka agama nisiba kubako. Chabade de chile te wanze mubabi wawa nunze nkola nze nkulila atu wali mutawana. Iya gumi adi ya kozi chitelede. Na yenge chiluwe chitufu chini iti. Kanai? Emari. Elio mwana ranzo jiza nyirako. Aya. Don't want to get his hands dirty, you see? Dot ya. Vena mokumo. Kapobedi inza wende. Yeah. Yeah. Is it fair? Can you hear that? Na yu inacho ulida. Ya techi de sina chempulira. Nina chempulira sikulimba. We leave them alone. O balu akuba. Kumbe mikwano neka de ajagala kuchusa mbya mukwano. No. How do you feel about that? Chicho no waza ako kwa hicho. Zinyagala nkwe dizem kutwali. Kumbe mawaya kaya ulide gorodi waya zidide ku gorodi amubiyeu. Abye gorodi wa mulambo. Wa malo kubba guru diwa mulambo efilimu egenda maso kino kyajiba muyije pote kakudde bwekagwa kavamu akokubire kumazimu efilimu etandisa tugenda maso bali eri tamanjige na maso kwetegereza bulungi ma waya ali wano abi akanzo akaziza yakamwaka sigaza na bechiva musanduka It's true.
tugena maso etandise etandise kati eno yokunsanvu mubiri gyetulengera tadamu nze nokuŋamba onyamba nga kyokka gunkwatira nze mujja nakunyiiza tonyiga wendi bebi kyokka ababamwe kyebalina nampisa genda eryomubuulira akubula ekyaddaŋŋamba bebi obadde omugamba ki kigambe munze bebi naawe sokoje soje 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 bagenda maaso nosanyuka sanyukamu kumbo naayina ke yasigaza mbawe yasigazaako akatundutundu ekiyinza okuba kyekiviiriddeko ate essanduuku okutabuka ate mbawe yaye atandika kweggalira yayina kabbye agamba nze kano kensigaza mutunde be mutunda kumbe kyakutte kyagezezaako okubba kyalibanga kireese mirerembe mirala mawa yanga yekweka owaigulawo ajja kuba nzekka kumba ava kubba mawa yafunye golodi tozanyisa ekyobugagga yefudde mbwayagala kuba yekka leero kumba bye golodi akatundu akamu kale beereyo osazeo omwana wa maama muneesaagala kunyiiza leero sinyiize ne bwogenda kumba bye gwe sombuulire lwaki onyirira sombuulire lwaki onyirira be babanda bagenda maaso omuziki bakuba gwa pokino kumbe basumuludde ekintu azimu kwisanguka azimu kwisanguka bagenda maaso mukasenge muno bagalena walye yabiribagena maaso omugenzi yali alaba ebintu ebyo omugenzi yali abya aba yali teyabya etandise so already drinking then anymore okwetegereza bano bali mukwano kyebamanyi kiriwo omwamirize wabawo egiwunya emundu nina singa abawo ayagala otusuuza ekeesi eyo n'ebyobugagga emundu nina bebi toddamu kutya omwami wafuna mulwanyi okkale nsonyi wano kale nedda omanyi olundi obiseera ebimugenda nekunyiigira naye ate nga gonyamba nonuŋŋamya nange sitegeera butegeeza oluusi embeera ngeri gye nagimalirizaamu naye bambi onwanako netereera nkwagala ekyo kiŋŋamba emirundi bufunya nakimanyiira omukwano nga weguli buli kiseera muno ddamu omulage nti omulavinga kale tali mutabwana wembanawembani mukifo ekisinga obulungi mu nsi kakati bano ensobi gye bakoleryemu kugenda maaso endongo bali ku ndongo naye nga endongo ebatutta endongo nze mbanjagala kubanga eno nningiza yekyo kirazeewa wekiri kirazeewa mulambalazeewa bano bali eno bagenda okuwulira empi woowe kiki ekinanka nekigenze mpulidde luyi simanyi wekiraze kyogamba kiraze oba mukibbye waliwo akibbye wano kuba tubadde wano nonaagamba tugenza okula nga byagamba tetukiraba tukinoonye obudde bwa misana kasitube nogenda okulengera nga kyobannangazimu kati naba firimu kati naba firimu ekintu kyebabba ekintu kyebabba ekivudde mumirambo kivudde wekiba nti kyekyo waliwo abaagala okubba nga befudde banninja tugende tukibasesemye ekyo kyenyini kya bugagga bawaya alina ke yasigaza bamusibidde eno naye neyeesibirayo gulawo gulawo otubuulire ekintu kiri luddawo okirabyeko okirabyeko nesina kyendabyo manyi yeyabye katonda amanyike banoonya yabye katonda amanyike banoonya okyaddewo amaami okitaddewa tokwata ku bulaga wange nja kusalaasala wama waki kyewajja ekintu nakijjaeyo omuwulira mawaya kyeyajja ekirala kyokka bagamba yakijjaeyo nze nkirina munkwata empola
I saw the mummy. Mummy, not the baby. What? It's walking outside. There you tumble with travel no mulalu, get tumble at ya. We charity to gamma to mighty Yakuya Tembea go on. Mighty tetambula. The mummy, then it would still be on it now, eh? Kadigwala geri je wafunya amanya gachireta walwa dofuna amanya gachinonya ne kuongera bongezi sente endala chinonye muri bakabi mwana better be out there kakasa ndwe chiri kumbe chiberewa filimu yino filimu yino tugenda maso waliwo mwana muwale yali atambula tambula bata ankudo muzimu ero gendo tuka chikuterimoti chirinda kapira betwe asaneza nyetya tunolira. Where did that amulet go to? Can you man arose and batter Atama wana banabata tia. You naughty boy. Matutisa ni ayo kutadewa nugwe na kutuza neno limoti. Chidawe choka ni chimanyi ntinonze vyo sivitia. Nali nkola na mugwa nikate chintisa. Kari mwana mwaliri ya kula mugwanika arose antino chagwanika. Kumbe chimu mangombo gando kwa edagareza ama. Kato kakano. Ah, kukekacho. Kafunye kati nkulina kumbe chiyimirida abadama nyichi tude filimu yino banange gendo kwene kere zechile mechitamu seka kaso inaguwaze na ye mkubo toja kudayo wamu chino chidame ngo chimanyi mudayo mwena gendo kulaba mwana mwana chitani so mutuga e filimu egena maso kusampu mpili chaturi. Hero Muwala. Chaga ambira umukazi wange kulika yoko miyewo. Kumbe gwechita. Gwechisamu imizimu jamu kazi wawa kazi bacho. Chari chafiru wawa chara banga dene miaka minji. Katechinza kuzuku kacho kwa muzimu kunoteguwa zuku kakoko kwa mami. Guzuku siza na imizimu jirieji wawa chara wafa. Juki na teta abantu wabu bawa sanga. No sango mtu nga inaba chala lukumi. No sango mtu inaba chala lukumi. Kakati ogendo kulenge le chirieri. Ebe vyari vya da. Na yenda kuzino ogendo tu kwa urioga mbo waso woku bininti zempozi na ingenda wa matayo. I don't have the mommy. It would be too big for me to carry. I'm not gonna be mad, okay? Nje sinza kuba chimami brother, sister Sola Chiba. Chinzi towela sinza chetika. Lwachi mapa ilizamu ze na chibie. Bano wale uzashabidua. Kumbe chaze mumbera nzimu nyoguli muzimu guwasi tuse. Bano waku waku wesimu tebababa kwa mulambo guwawe. Uboza nyisababi. Ugo mulambo guwawa demu sente. Soko lawe keseyo. Yawa deva mwezi wera. Kesi za dezo tezichafuni kamuana. Mulete maiti. No, Luke. Stay here. Wesikara wano guwawa tusashula balance. Can you do that for me, mate? Fetuja chikola, kwa kastero akuzu deni umanyo sasula. Tuja chikolera, katuchinonye. Ngoyaga lukula wa mubinti mukambwe. Batumo mulambo guloli mwate wagambe wa agubio, wagambe guli mchisaru walimba wana. Ngajoba wakole Davidi. Bas. Ato mtu ya nako zese mundu, wamalo kuate mundu. Ngomuga mbabuga mbibako na choleta. Mugabuka mindi kakati ya chikwanga nane mundu. Wetulaga manji gori na jaye mundu naba katena chatecho na. Sweet. Bafu nyaba na magendo baya ambako okunonya chimami chino. Ogendo tuka. Nga musandu kemulimu mkwano kwa abwe. Yeba semu. Gwetecho likuwa michume wa amba de. Ayamba zidwa mnyamba la eyeda. Eyaba chana baba farao. Kumbe muzimu. Omwana mwole yali yamaze doku tibwa. Halba! Komi yewo! Wegumu nyeza. Abade mkwano kwe kati omuzimu. Wegumu linyo kwa mami. Omwana gendo kuchuka ange chido chatu. Ani azanyira kumuchara wange na memu. Move! Move, move! Tunuzi mamu egumbali enkangaro. Enkangaro. Ah! Munju!
omuzimu maguzi ukukide embele uge dokumere nzimu embele we kukufuna kukufula mchala wago obo lino ya enda kufulu achi tatereira. Yeah, I think they're selling it. Come on, who else there to turn to the answer? Nah, he wouldn't do that to me. What makes you so sure? Huh? He's outside now with the buyer. I've shown you mine, so now you show me yours. Banyu mia. In a minute, she's going to do it. Sort out. Be with you in a bit. Agenda mukolele mirimu. You don't have it, do you? Twaina mali, mwagambie mali. Mugenda jimpambe kone wenji tuwalo jitu, nateriwa. And we'll have a drink. Linda soko ufine chonywa. Mali rete wetu kole ichidako. Katadoba agenda okulengera ebweru kumba omuzimu gwamaze dda okulinnya wano gwamaze dda okulinnya batunda bamanyi omuwala yoli owa bulijjo kumba guli omuzimu we gumaliriza gukola ekyagwa bulungi nnyo. Does this work on anyone? You do realize I'm gay? Ah, gulinnya ku mutwe ogenda okula abakyala bazze Baba de mnyambale yedda kumba lugenda mu. Possibly have a little bit less of the theatrics. But if you don't have the amulet, I'm going. Baba tena chenjagala nyenda. Look, I've told you. Nagambye sagara bachiana. Ono nigasi we babulijjo. Like kumba muzimu gwe gwafunda dabano. Now if you got some sort of naked Egyptian hunk in there then. Ono baba jibu Egypt obeda bebamba na sagara. But please, show me the amulet. Cut the film, it's Andis. Abadomu lalu yadda kenguru. Abadomu lalu yadda kenguru. Olujibalu kades. Omubaya sigade wero. Umubaka wevali emizimu jali nyedda. Mawaya atelede. Kugali denze toneri jirako. Tonolida kwa gali de. Kwa katala gula wo. Katala vya vichane itamutu muko wangi katala. Kumbe chidi ya wero. Kitokota sichisane kire. Emizimu jali jipede. The door, open it! Gatuli luda wa? Nachi! Oh, fuck! Laba film. Katimisinde. Jiriemi zimwe jali nye. Oboli yaba demu kwa nongwa bada chakumanyi. Katibakazi wa azimu. Osoka nola wakunduru zogendo kuba nosoko zao. What's that? Mommy? Oh my God, Lou. I got on the wang. I got on the wang. Katishimani on a mani. Well, I've been in the Tayacho. Let me be friendly. Why am I the only one talking? Ugambi and Zenza Kanze and Abye. Chimami Chichita Bantu Ali. It ends when Bamugamati Kutuara and the Siki is a Sinach and Abye Atainaka Yajayaka Chizukusiza. Omomata take it in a letter to a Navy Zibu. You get a master to Richidinda and I'm to say you get able to eat Yoku and some of a pity. Ha! Mwana za master dile ya bia sanduke sanduke vudeme vye nena kakano ye kweze ko afu tugena maso anonye chokola misine jimwe imirido manyi byali mu cent byali mu kusasulwa
Biyani moksa suruwa. I don't know what the fuck you're talking about. Akantu kanga kabuze karuwa. Karuwa. Omuchara jano nyebiyabula. Iranga wede duwe chila giro. Akatundu akabula karuwa. Onono musimbi wago nashi wanda kwele alese. Tundake ni wano wa kubendongo. Mwana poki na wanyochi kubakati. Mwazo na besanyo. Manubali nubali mkulia swaga. Baze kampinga. Bote vena chema manyi. Stop. Vena wakampingo. Vami sanova chinova liye swaga. Stop. Bali kunja ye. Avalara. Stop. Avala wali mkwe sanyusa. Stop. Ononayari yeni. No. Bane ismena kumanya. Bona bakubidua, bano bakajuza. Never. Banange yalete njaye ya yamba. Oba yajawo nguli. Splits. Ojiulira. She's doing really sexy right now. Ono mwala ngadukire eno. Kumbe yadukide. Alengera dola. Ebisene bisinga omuntu ngaakubiddwa. Wabenjala emuluma ayinza okubanga kuse. Baba omwavu alabanga afunye. Kaakati ono erowooza ndinjayiyo ebireese. Kumba no sene zaddali zireeteddwa. Ekibira kye balimu kirimu ebintu bingi ebirala. Kumbe bali eno. Ne lwakyo nnimba. Kwanga mwana gw'embu simanyi mutambula mayiro ne muzitambula mangu. Kyokka ogenda kutuuka mayiro zikulemye okutambula. Alinda kumbala okusaba. Nze mmala kusaba Katonda. Neta naye Katonda walwa. Naye mwana wagambye musimanyi mutambula ku makya ne mutambulirawo. Kumbe omuwala ali wano yagati wali mutawana. Ekijja kijje oba gwe tosobola mbeera vaayo. Mbadde nkyanoonya mbeera vaayo batosobola mbeera. I've always wanted to do it with someone like him. Ngenda funa omuntu asobola embeera vaayo. Kuba embeera zikulemye okutereeza. Gwe weetaaga kubeera nga bakusooka kukola ki? Fuck. Abadde amanyi afunye omulala. Kuba abadde awunza enjaga gy'anywedde ng'alina mulenzi we. Kumba oli azze. Ye talinda bano bakunoonya mukwano. Bananga mpanze lulusu kati nkoze eki. Kumbe bamusanyizaawo. Azimu akunganya ki? Mwana mwana badde ne bali. Gagambo lindirira tutambula olugendo ng'oli akanti aba nnayiruganya okutandika olugendo. Bamutiddewo. Omwala dusse. Bano banenja ye bakubye. Adduka gya babulira ekituufu mututere tugende tutambula olugendo. Gaga ate simanyi mmoloka tekola ki? Mmoloka ebadde tenda startinga ne bamutta. Mwana enjaga emukuba bubi tewali afudde ye afudde. Bano balowooza njaga ogenda omulengera obulungi. This isn't corn syrup. Banango notazanya firi mbade banyinda azanya kakodio. Kumbe sika kodio. Firemo yeno. Firemo yeno. Injaga jitie. Gwe chari gwe mwano tuambali debi masiki. It smells like a real corpse. Gwe mwano tuambali debi masiki biyo. Azimu, nenyolo bulago. Etida wo. Tunulira. Gwe si firimu. Batira wo. Jini mizimu. Gwe jini nye kumitwe. Tunulira. Mami di bon. Ye firimu. Obano chimanyi nti oli muntu mukulu weita muzeyi chijana. Tunulira eita muzeyi chijana. Tunulira. Labetemu. Laba mami. Laba charabayo. Muzeyi chijana. Muzeyi chijana. Ogendo kweleze mbele geze bubinyo. Asobado okuduko ino okuduke misine ngoduka jaba to. Sosi jabu jajja. Oluo kuungo kwa manyi. Omwala gude kusente. Zino zosi zireka wade ndi mu bitalo. Senda avudeyo nazo. Kati senda avudeyo nazo. Tudake na ate kuba azudde nti. Mutuwe. Ekizibu kya senda. Ogendo okulaba bakomyewo. Bagenze banoonya akasigalira. Akali kababbibwako. Era ogenda okwetegereza gye byolekedde. Nze sirina kye nabbye.
Mawaya gani de chizibiti. Tugena maso katandika mutandisi. Atengo lumalizano. Tuga tugena maso ne programu zuna. Waziki panga kumacha. Saako nukule kandilu sanyisamu kubayimi ngayo tuwa kutuweziza. Hey. Ogena maso nukule tegeleze mbira. Mutakayaga ambi tena si ya bia. Emundu weziri. Baz. Kati baby ofunye omukumi. Unazene chivera cha senti. Azene chivera cha senti. Ayagala kula. Chitando tufiri tuwa na yo baba wanubaluwa. Baz. Bisumuzo mumela angeza abasinga batemi. Mama Olulimi kawuti mulubya mwarore meke matota mwarore meke na maso Chechi ni bwene Kumbe kabwe jungira komiyewo Kabwe jungira kwarore Nuba de lulimi Bigwera wa Nage tusiwa ko Betway Uganda Bukede TV Komando uno Komando uno Eje ito muzimu chije Kwaten No, no. Tomu woye waya waya. Baba zija kundako. Tomu kubia. Sijimua. Toku atamundu waya talina. Okay, check. I got the heat. Now the scream came from outside. Tugende, gwendaga wali eche ito muzimu. Njilageni nza azimu. Jebyolekedde kati abalala baleka balumba laba katara laba balumba laba katara bamumye mundo ya bia ya sabane eta chimanyi basa zo balumbe linda ko komanda tideyo baby obatu de munda On this motherfucking farm. Na ye, ni noge na maso, fafangane na biyo. Agamba, mutaka, singa emirete yoku biliyo funibwa, baja funa amanya genja ulu. Inaba noyema funde deba kazime, basa nyao kwa alonda. I can't understand what he's saying. Can't you just read the subtitles? Tosola kusoma vyo ogera. The amulet can give and take away his power. Kogendo kulanga mawaya. Yavunulolo ebintu byebogera bali. Mulimu abantu kwalani wayazete ziliko. Naye ngate mizimu kitambulira muye. Buli kyayogera tebogera yakivunula mawaya. Kati alafunye omugaso. Kati mubakyala bennyini. Basoka ne bajjamu amaanyi mukyalo n'omu. Bamubuuza banno baluwa. Babi mujjemu. I've killed people. You're dead. What? Tino kuta abantu. Lwaki? Where are the others? Abalabaluwa. Bamujjeko muzimu guli alinga muntu wabulijja soko ogera banne munjuwe bali. Era olwayogera ne bamuzzaako. Ne bamuzzaako yaka. Bado bamujjeko yaka. Kali bamuzizi akamanyi gw'omuzimu guli. Tino okuzuula amulet. Tubazuule bagituwe. Boba chuna chumule jeni. Tuino kaka sante wali chijitukako. Nafe tumeka wali chiongela tutukako. Komando ni njagabu ndagabu lazi. Chichiche baga meche wazako. The amulet. Baga la amulet. Jesima jeri katolo. Katola agenda sokeyo. Katola agenda sokeyo. Oyalewe kwa amuleti ya foy. Yale kwa amuleti. Pass. Chisulo mulamu edalu kumukula kumukubana kwa bubi kakati ono bamukubye omulalu agudde chechidako omando yatagede ni bali kazimu tacha ina kwa sasira omukazi kumukazi munne kumukazi munne kumukazi munne Uliazimu ya mulinye da kumutwe Erete mu chechukule mbera Erete mu chechukule mbera
Emizimu gino yanandike yali girinye ku mitwe gy'abantu bano. Obalagira okola ekintu kimu kusanyawo naye nga gwe basanyawo omusanyawo oli komando. Komando? Alino wajankichu kani nyabo woli muzimu jangu nze tebamanyira nze nakachusa opa ngatuli kusabu mubiri na chi betwe na chi Salongo. Max, why? Ogena tukeno. That's so stupid. I wanted to help Tina. Naga twali chamugenda kola chonna. Don't give you a gun that means running there like a raven. Mumpe mundu nze kolenga naji kuwa. Choka fetu tategera kati gwotegera. No, Max. I can't. Tetu sola Max kuwa mundu. Twali gana. Mumpe mundu namwe. Ani. Tina doesn't trust Max, but Tina... Agamba, tuwali chigenda muyambo kuja konga ine mundu. Tina's mess! Tina can't fix it! Zee, nsoma no biko lako manyi. You didn't mean it, Max! Chikane take zarawa ya gale mundu. Anyigide sister we no muko. Stir myself! Wane mujifa te muja jendi. Come on, I'm sorry! Touch him! Jukuna ye mutaputa ataputa oru Egypt yeka. Singa wate bagenze maso na kumutaputida. Techimu isa mlonji na akamu. Hina sigara ye chanzi. Oruvanyo menyo, tugenda tulengera amanyi g'emisambwa n'emizimu egyavudde mu mutaka. Mami, the mami liboni. Kwegamba tulengera amanyi agavira ddala mu azimu oli. Azimu, amanyi g'emizimu n'emisambwa kuva mu Egypt. Gyatandika okuzza bano bafudde dda. Manyi g'emizimu, manyi g'emisambwa. Saasira eyasabye emmundu akutewa. Ngali nga kiri na jibia. Ali yaka. Sista weta chute nga chukuru. Oh my God. Umlenzi. He's right. It is my problem. Agamati mutawana wange brother mutufu. Yes. That's my stupid idea that led us down this moment. Saka lukenile mitu itali imu mwano yomwe mundo. Jakulete mitawana baby. I agreed to it. It was my workplace. Look, I should have just said no. Nagamati wali lese kubane kumulimu nyini nyini. Gwe nagamba nti bintu birekendo sana mu bibo birete. Kakati ati nkugambe ekina mundu okanyi, brother wange. I was fucking selfish. No, that's not why. Nedda mukwano esi enkola. I said yes. Gwe manya ngenda kulabira tere nza kukonako nga nze wendi wano. Ye waddeyo komando yesibye ddobo mu kifuba bw'omu kyenyi. Amanyi tewali kiyinza kusumbwa kyonna. Naye nga amazima go gali nti. Tell them. I'm not calling the cops. Tuyite polisi ni sita polisi. Sita polisi ni bintu biri mu senti. Sita polisi. Ye chanze brother yageze jagenda. Irangu kusinzira kuchidendo jechole kende brother ne wayaze zigambi boku banti zano ba. Jayole kendendo echidende chino jari aliyeka. Wetuo kende na juki na anti echindu chiyageze za koku gani da. Aka antuba mulabye balinti no yakaba. Emizimu ne misamba jata gende ya mubi ya akalina. Chokali ya nonobu wa wayalisi we. Yesa zao yekweke yekeno. Asili kide ya yabie. Nara nikuwa kwa hiyo. Ata nikuwa kujayo jayo usimu simu hawo. Ata nikuwa kunyiganyiga wano usimu simu. Uwe atalina na yesi mwajitegeda. Na dalo kujako sente singa chuma cheta agisa. Oh, I haven't texted you in a few hours. Ichatu sewe sawa ngezo. Ezaise. Yama nyikuwe chafu. Things haven't been going good recently. Iraje mufundeke mbele badete mbele temubele na burunji. Kati egende tele nubani kwa wele zaka message. Tina. Naye ina babe. Ngeri jatere dembera weterera obako ne bo obusimu. No wereza mbadde ndi bo bibebi. Naye bo uli lyakalimba ge yakadali kera kubanga sagala kuyisi bo bibindi bulungi ko kati. Hear me. Omfuna. I miss you a lot. Ngumisinga emirundi bufukunya. You are still here. Kale no mugenda maso omwana no bambi yali tayina waya. Yanani kokoleza message nga wereza omwagalwa we. Eroge na maso no kwelegereza nga message jiaweleza enu jajweza tukena maso detubadde abakonyeka umuje kwa mutereza mukatono nyo tudetubadde enu jali ebintu byonna byonna aweleza message nolo kwa bitaina waya uweda aweleza omwakalwa
kumba weleza kusumia jini ya vambla mwensi kumba wa yatarina tategera tugina maas today to birthday. I told you to go and flip the last bit of the journey, so mommy's wouldn't hear it, but she'd grab him anyway now. Hi. Sick trying to find him. Too dead to my dinner, Mitch Tiana. Please stop. Wait. Karen. Tina. Karen. Luke. Karen. I was worried. Thought I was going to encounter one of those things. Have you seen any? Yes, Karen, that's why we called you. No, I'm not going to get into what it's doing all the way out here, Missy. Now is not the time. Karen. Quiet, Luke. She's leaning towards, not saying a peep. The mummy back in the box. Getting back to sleep is to cram him back into his coffin. Exactly. Although it's slightly more of a... What we need... You run back into the house, Tina. Steal back the other half of the amp. We're bloody... Otherwise the mummy's powers would be damn near unstoppable. Now I'm going to you guys. Max. Max. Brother. Sorry. I promise. I know where the missing piece of the amulet is. Right. Back inside, try and find that piece of the amulet. Bagambia jancha. Bwe kuba akubamu ebifaananyi obulungi gwenoonya kuliko babiri abataliiko mugende mu banoonye ababiri abasigaddeyo bano nabo basaanyizibwewo kale omukyalo omu yagenda anoonye ababiri abasigaddeyo kumba ababiri abasigaddeyo no banoonya naye nga ndabanga obulamu wano obulimu emmundu obuba butabuse ali emabega yamanye akantu gye kali kabizala mawaya ye kabizala yamanyije kali baba wano bamumye mundu mawaya bamumye mundu ato bachali banga cha obachi kubye mundu toyina bo chinyonyola nenga kuwaya ze nesera chibalimu okwaso ye mundu no chitegera amugame ngenda kutwala nkulageje kali. Okudem. Esise. Eganye. Yunya. Akuliro kuzza maiti musanduke. Taleme dokuba wachala ba maiti. Ha. Come. Ngumi. Iziko. Tezuwedde yolowoza. Tejiwunye. Komando. Bigwera wa. Kata ndi kamera zingine maso. Atenga manager father ya gambia na chika yuna tumatungia kuwa tukuni intege kendala yuna yuna na mutaika. Nihinga tuli kunsambu mbili. Mwebale kuja. Kucha agena maso. Max.
yateresa atya kantu ono mawaya tewera bidewe kali olaba olaba babo olaba ha kazude mukama wange kazude je kali mukwano kumbe nono waya zigezo kudu yeye ya bandaji gwechali tebinagwa erolo awulirante wali bifunidwa na mukubala dwe yomwanguka Emundu Sister Emundu Nini dilu Omuchale alete mali enyindo bajikoseza Oyinza okumanyira ku myaka jenina ha kantu jekago na kaka nyweza lengere chilieri plaza ageza kwa chageza kwa ene michanga miso omuchara yakulira dinu okulete ebintu ebyedda ebyabafa emizimu minyivu kumyaka je tacha yunga Mawaya agamba mu bakazi abamukuba kano tekalimu muba mutunga ebisondo zake kalimu mutakatusi yatukira ku sister atenga sister wa Mawaya yali agala nyo sister we na yazimu atukide bajita mami ripon abecha nkwa zituwakala nyo oima tulimukubo tujia kisita ona tulimukubo okendo kudenguru goba kubiemu laddu ah hola kat amu wete kikido mfayo laddu owa laddu laddu takubia mizimu wowe katika ba film laddu takubia mizimu wowe aja laddu versus azimu laddu versus azimu ukana maso laddu versus azimu laddu versus azimu kati Mawaya versus azimu baba film katuli kusefu mbili na chi tunuli na Mawaya ono yala bidwa yempa amiret yala bidwa nga jikweka yala amiret jirunji amiret umwana jitunuza mchimami mwenyini irane chitabulua kubanga echuwa amanyi atechimara mwa amanyi singobo jitunuza mumucho umanyi la chokamba si manyi mundu ya kwe yawele na umuzimu zendi mulalu mundu esambibwa Mawaya ajikwata tetotemia gena masu laba laddu laddu kwa zimu laddu kwa zimu emiaka kanana jeni ino manyira katino eno laddu ya miaka kutuwalo gumune chitundo jigenda kompole yali nye kuono samu kubi laddu ya miaka mutuwalo gumune chitundo jigenye miaka kanana jionyumia mubaba wede mubaba to mzimu ugwari gumago kulinya kumwala kumandachi maliriza kazimu sanduke ya funeo nechibaba naso kaya kamwa umwana okudeno amireti chekola
kyekola bagitunuza mu kimami naye nekimala kikyusa nekigifuna obulungi nakyo okitegeera kyobola banze babavaayo nabo bankuwa akagere nkakubiremu naye nga nina kikuba kyonna emundu mawaya emundu mawaya. We've only got one mummy now. And her name's Gina. Na Jessica Liza. Go take away a gem and be Rubowa. Omusajja akube sasi limu. Rubowa tadda. Alright, can I be fine? Hello, get your cover. Brother, it's you asking if you have more money, boy. Chiri na chichiko zeo. Okay. Oh, gendo kula wana inga wa mkubia wabi. Inkone fenye reketa ifu wa musayi. Yes, you. Wali mkugwabi ya nevi dirite. Taisi dobu ronji. Inkona. Eyu wa musayi, ifu wa musayi. Nime bitundu kumutwe. Max! Ebiteta aganyo kukosebua. Na ilu akubambi wina jetu aso meroli wawata na kukubangolo tatereda. Nengo mutwe, siche chudwe chisanyiru wako. Please, Max, Max, come on, Max, come on, don't do it to me. I can't lose you, Max, I can't lose you, Max. Brother, we? Bigwerawa. Jukira ntu chagena maso. Olumaliza DJ Poki na jaku watu kuba. Atena chagena maso ngambi miziki. Mana mwala. Kimisiza vinyetu seku brother we. Agenda mwala brother guamu amanya. Chari mwaka sana yenga ichaswe chaku yesu. Yakubye jiri yakubye bulunji chimami chiri. Na yemu kugendo kwa ayo kukirira wansi. Omusubuzi uno. Ayakaraba musasule. Na achizamu kesi. Amirete eno gye lyasigazza yaleetamu akalamulamu akatategereka gye kavudde naye ng'ebikoleddwa byonna byonna oluvamanyo tumulengera bagenda maaso bamutereeza olw'ekyali kimutuuseeko naye nga ka amirete kali nawo kamuteekamu amaanyi ge batategedde omusimbi ne bafuna buli kimu ne baterera bulungi nnyo ekyo nekigenda bwe kityo. Jukira tugenda kuba tuzizako kusenyeri nyini. Badansa tumayina abayimbi wano bulungi nnyo. No muziki bulungi nnyo. Era nga tukyagenda maso. Tugenda kuba tugenda mu kasavu kanyama. Esawa eno tugenda ku DJ Pokino. Abenga tuba mu katono nyawo. Atenga programu tugenda nayo maso mpola mpola. Tubagala nnyo. Kwa mawo. Levi zero talo nkuli.